abantu bogere kino ekigudde ku nsi kiki kino. Mungu lwaligenda okubulungula ensozi ziti zonna. Abaalaba kwasi kwekeye ttaki mwenna mwalaba ku Mungu kyasobola okukola ku nsi bw'aba ayagadde. Kubanga singa obuuza bannassaayansi nti ki ekyaleeta kino era ki ekiyinza okiyimiriza, bonna basigala nga bagaana kyokalabite. Meaning tebalina ansa. Bandiwoniza abantu, bandikoze eki, naye osobola okitangira. Ku bye yayogera Mungu bye yayogerako ebigenda okumaliriza ensi eno, bye bimu ku bigenda okinyenya okiteeka wansi. Eriyo ku ffe ffenna ow'enkomeredde y'okumanya taliiyo. Yagamba nti nze musaasizi, nze musonyi ate nze mulungamya. Yalungamya oyo gw'aba ayagadde. Lwaki bwe tujja wano tubuulirira nga tugamba abantu ebirungi ebiriwo? Beegombe kye tubagambye ne neeyisa yaffe. Osanga bayinza okusiima nabo ne bagoberera enkola yaffe. Kyekyo lwaki tetulimu abo abakkaanya n'abo abagenda nga bavvoola enzikiriza z'abalala, yadde okubakkakkanya. Era ffe temujja kutusangamu abo ababuulira nga bakkakkanya oba nga bavuma enzikiriza z'abalala. Era nnyina mukwano gwange yambuuza n'anga nti waliwo omusajja yali anvuma nga nga nti ndi mukafiiri, naye n'atakimanya nti ndi musawo. Nga musajja musiraamu nnyo gyaga nti imaani ye bw'ogikebera teriiko kantu konna. Nagaba bakafiiri abo tebategeera ba mu jahannamu. Mungu n'amugerera n'alwala. Bwe yalwala obulwadde ng'anoonya kutaasibwa kuwona, ne bamuleetera mu kanzu ye bulungi ate era nga musajja mumanyi. Bagenda okumutuusa nga bamugamba nti dokita agenda okukolako yoyo dokita Zirimala Fred, ng'amutunuulira bw'ati ng'amugamba nti yeggwe wuuyo kye obadde ogamba ki? Ti mukama wange nsaba ontaase mpone. Naye nga buli bwe yali ayirimula ng'aga oyo mukafiiri ye wagenda mu muliro, n'amugamba nti naawe obulamu bw'ensi obwagala mbadde mmanyi gwe sseeka oyagala bino tewandibyetaaze, wandisomye busomiddwa noona. Teriiyo muntu atalina kirungi ku nsi, era mulerekeraawo okulaalika ku bannaffe jahannamu kuba simmwe musalawo. Mukirekere Mungu. Ku nsi kuno kuliko Allah. Allah gy'ali tatufaanana, tanyiiga. Yagamba nti ye musonyi ate ye mulungamya. Mulekeraawo okusalira abantu emisango kubanga si mmwe bagolokofu abalongoose ennyo. Singa bwe mwali, singa nammwe mwemalirira nga temulina buyambi bwa muntu mulala bwe mukola ki? Abasajja abaazuula okukola essimu eyo n'amaloboozi kwe batambulira sibabangako basiraamu yadde basseeka. Naye buli bye mwogera mugankwata ku kamera eyo biweereze. Naye ng'omusajja nnyini wa kuzuula algorithm gye muwulite eya Android n'eya Apple gy'oteekamu application ne aggregate nga by'oyogedde n'ebiweereza mu kifaananyi kyo, okimanyi nti tabangako sseeka? Naye ku ssimu gye yakola otambuliza ddaawa. Osobola okundeeterayo sseeka eyazuula
emirongo tibwe kitambuza empewo eno nekikuwa marobozi obosobola okundeterayo seeke yazuula amasannyalaze naye ulibwoddayo ng'ogamba eriyo omusajja omujeemu ajja kugenda mu muliro tye ye yazuula amasannyalaze wamukumulaalikako ddi tuleke kwetuuma bintu bya Mungu nakumuggyako obuyinza bwe nga tukyali ku nsi rolo y'okwowoola mu surati Al-Baqara aya 256 Mungu agambye temukaka abantu kujja mu ddiini mubasikirize kubanga nze musonyi nze musaasizi era nze muluŋŋamya nkubiriza abali wano mwenna Qurani yataputwa mu luzungu ne mu nnimi ezaffe z'osobola okugirabirako ne ku intaneeti kweri siti asinza okwogera oluwarabu yasinza okugitegeera mugende mugyesomere ebirungi byayo mwebiri fenna tusobya mu nsi teri yatasobya era nyina gwe nabuuziza nti waliwo omusajja omu yajja n'ambuuza naye nja kubuuza kubaseeka mmwe bamanyi omu yantuukirira n'ambuuza n'agaa nti mbaddeyo kaana nensiramuka kinkakatako okukyusa erinnya lyange nze mbadde John Sseggujja nsiramuse nzikiriza nti la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ntudde shahada kyakataranza okukyusa erinnya lyange neetekeko erinnya ly'obuwarabu mujja kunyinyonnyola waawo zenna balekera questions mwe munyonyole public oba abadde erinnya nga bamuyita musoke kibuuka kweka bwe bakuyita kibuuka wano mu Buganda kibuuka yali ki yeki kweka asinza kubeera Abdurahmani kibuuka tiwensika zerinnya lya kibuuka mba ndi musamize muwe irimu nga irimu erimu hikima era ng'omusajja w'asemberawo mu mugamba wesembereza bali obafaananye teriiyo nannyini kumanya ate era oyo yennyini omusanga nga bw'omubuuza ganti nze matovu ow'engabi naye kwomanyi yavaayo okubbula ekika ky'engabi era mu kiseera ekyo ow'engabi yali asinza ki gw'engabi gye weenyumirizaamu lwaki tolyejjaako nalyo noganze Abdul Fattah Al Minyaru Al Baga manya g'abawarabu baaliyo era nga boonoonyi nnyo mu mulembe gwa jahiriya naye ng'oli bamuyita Umaru bun Khattab nga lyerinnya lye Umaru mutabani waani bwe baali bamwogerako baga nti anta saifi ma asuyufillah kitala mu bitala byani abamwogerako naye kaakati kinkakatako nange okweyita kaliti soogera ku mukadde wange ambasada sinza kubeera lubegaganaafa nembeera nga ndi musiraamu kisoboka oba bwenkeera enkya nenkola olugoye nga ndwambadde mu rubugo matiriyo back cloth sirusaaliramu sirusaaliramu kakati abo n'osanga nga wayirimu efaananako bwetyo n'akafuwaza abantu oli mukafiiri ono mukafiiri kakati kyokola bw'olwala wejjanjabe eyazuula empeke ekuyamba okuweweeza obulwadde obwa mukenenya sheekhe bw'ogenda mu kyuma
Ejibu kakasa murabu. Eya chizula sheki. Etini, edi extreme, ekanga abalala, sinonji. Tuangaze bantu kujia jetukulaji. Sechibobo kusimye nyo, njogambio ya gate njogela ya fe, kubange gende kusendeleza, kusendeleza, ogenda kuyingira. Elanzo loku wangala na abasajja banga abamu, abakali igauliwa, zituka. Oh no. Yazaliwa si musilamu. Nyeyoro wa kuwangara na fe. Omusilamu wabu mazemu emyezi ebiri. Tukole ebirungi. Tubabulire ebirungi. Tubagaze ebirungi. Boba jakulaba obulungi obuli mu musilamu. You have no right. Judge anyone. You have no right. Kubanga mtu kile chafayo chyo musajja. Eyatema na asemba yo. Nga mbuza njina akamaro kutabano. Na yewe nene nyabana ansonyu wanti. No, naga naika ngende na hawa. Atoa techina bukasu. Waiwa inomu kaka mubiafayo vyoyo chyo musajja asoma yatola shahada. Na eche chamu kakatibu wako. Ekisemba yoyo, yokana amazo kuchuka uyo, tugezei, yokana ajusi. Bazatebe siba silamu. Eri, eduwe gamba, antirapi gafiri, wali wali daia, walahama humkamara bauna, ajisomao bata jisoma. Nzira yoyo. Asoma nti ayi ala kolachi. Nsonyuwaze ng'omuntu. Nebakadde bawange. Bombiriri. Nabo bakolechi. Obasasire. Nyina. Ne kitawe nyina Mangadalena. Kitawe Jakobo. Kakati ye bwatuuka we yajibuuke. Atahamuruna nansa bilbili watansauna mfusakumu. Kwa ntu mtatiruna likitaba. Muga ambaba yokole virunji na inga mwete mubikola. You've become judgmental. Don't ride on emotions. Nasanga kwa msajyo munga tukienda kumura. Ne muga mganda ange tutambulide munyoni Emirates. Banyini yo bachi. Neyanziza basilamu. Siwe chili. Nemuga atumula wali. Bama zoku sometuwa. Eyo kututa ambuzo buruni. Mombaka waya joge deko. Nene basoka nebali eto umwenge. Buenoga aze sinyo. Bali nebaku kabura. Nenga sente zibomo. Munda we bama rosi kunganya. We bama la. Amakoba weka vayo, baina foundation zeba kuatako, neba weleza, ne mizikiti, neba jizimba. Ezongate muzizida. Banna mwe, banna. Teba so, aimilia kumuzida alwa gamba achinti. Na ulite, di Saudi Arabia antie, okura gana na omuka afili ya Amerika. Chukere. Otekeyo visa yola hobo nogende mako kukula hindi. Yimili la kuchituti. Nenge liyata manyiti. Biden wa abasaba mungu wa mugata kechila. Obo wa alasha. Nebo woke ndo kule mundu. Ezina atakiliza. Abarabo kurumba kabo sikula wani. Oide nyo mundu jeweba jira. Tuagale nyo vanafe tukulakane na bo. Tubalake virunje vini muzikiriza yafe. Osanga banego mbane vajikirizi. Tubaise murunji nga balamu. Newe baba nga bafu.
osanga ku migongo gyabwe kujja kuvaako abakkiriza abanaasiima enzikiriza yabwe. Ekyankumi omukwano ne Katolu bwama buli we nabeeranga nga mukoowoola nga muga muganda wange nga mugajja tugende olabe ne bwe tusaba era ng'ajja naye basajja bbi teribulako kalungi. Oyo muganda wange gw'olaba eyafudde kwesiyiza kwegaana na mulundi nagumu yakwata tanke eyiye n'agijja ewaka n'agiwa omusikiti nga tebalina tanka y'amazzi era bwe mubadde muva amazzi mwe bafunyisa wuzu. Kakati ogwoga nti oyo mushiriku musabire ke gamba bugaya agende mu muliro wandi mulesawo n'okulinnyayo tolinnyayo iri bweye naye tuleetera abantu mu busiraamu bashehe narokakaseyo eyiri mwegenda okwongera abantu okweyongera ku ddiini yeddaawa nti baliraanwa abaffe bali tubagaye temujja ne bwe tufiirwa ate nabo bwe mufiirwa temutuyita simpologic nti bw'ogwibwako ekizibu bw'okuba enduulu baggalewo naawe wuwo tebajja kukutaasa bw'aba ayina emmotoka takutwalangako ojja kunoonya ya musiraamu oba bw'oyimiriza akutwala osooka muga boda oli mushiriku oba abudala jabudaas gwe sijja kulinnya yiyo okikakasa ekyo ky'oyogera ky'ogenda okukola nti singa agudde ku akisidenti oyitawo buyisi n'ogenda oba gwe singa ogudde ku akisidenti omushiriku bw'ajja n'agira naga oyo seeka yagala tuli wa muliro tuyitewo bannaffe tugende oba naawe oba olajja na munyambe munyambe munzije wano wenkola ki oba bw'ofunayo omusango nga gukuzunza okakasa buli ajja mu kkooti okuwolereza aba abdalla. Tufumiitirize nnyo mu bigambo byaffe bye twogera fenna tusobya ate era teriiyo mulongoofu kyekyo lwaki buli kaseera odda ku mabibi n'osaala n'osaba alla nti ayalla nsaba onsaasire onsonyi ebinsobyeko ng'omuntu naye bwe tunayeyongera okutambulatambulako tujja kuyiga ensi endala engeri gye zikozeemu ddaawa. Olwaleero ensi obusiraamu gye butandise okukulira ku sipiidi mu Amerika mbaddugavu naye bw'otwalayo irimu efaananawo wetu oyinza okudda ng'omutwe toguyina naye bw'omugamba kamusirole kiri bwe kiti kuba musajja nababuuza awo ze nali Pennsylvania muzikiti naŋŋamba do I need to first change my name emugamba no but I had someone saying I must change my name nemugando ekyo tukiina we kyakola ki naye nga teri ya mugaawo yatakyusiza linnya abakuŋŋanja okusaba bwe muti musingako n'abagenze mu bikolwa ebifaananako bwe bityo nogaba bannange abannaffe bunga sipiidi y'amaanyi naye nembeera wano nembaga nti temubavuma bali baganda baffe fe tujja kgenda gye bali twogere nabo mpolampola bwe banaaba tebatutegedde tujja kutuula ffe tutegeeragane nabali bakkiriza kitukakatako basaalira nga bwe kibakakatako tusaalira bwe tubanga tuvudde mu nsi naye bwe baba bagaanye tewajja kubula batusaalira ekyo si kikakasa abaliwo bamalira abaki ate Allah ye asinga okukola ki okumanya teri amanyi kusinga Allah subhanahu wataala. Bangi abayimirira eyo ne bavumirira enkola yaffe fe tetuvumirira yammwe musomese ebyammwe nga muwaana ebyammwe
namu mujja kufuna ababa goberera siwe kiri nebo kuwango okusomesa ko kuvuma mulala na kuvumirira kya mulala zenoza spetete yakola bwetu era kubiriza abantu baffe mwenna abafaanana ko bwetu tukole kimu tusimbe misikiti tusimbe ki tusimbe misikiti tutekeka amalwaliro tutekeka amasomero tusomesa abaana baffe slowly by slowly bali bajja kubulwa bebavuma kubanga ati bana abavumira wa emizikiti jijja kubajja so nze neyabye wano bweba budget yali egula naye gwe nange sentongo ejejite tukimala situka temwongera kusonda ekyo ky'omuzikiti sentongo ogamba otya ninakola interior yenna omuzikiti ogwo ate nga waddala w'omulembe ogw'e Kampala. Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd je kyali kibulako ekirala itiri yewedde kye kibulako pya bweru exterior kakati nze exterior mugimbe sebo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu ensawo kumi zetugenda okuwaayo ngaffe kampuni ya Royal Milk abakola amata tusaba mutuwagire n'ebinaaba bibuzeemu kampuni ya Royal Milk tujja kubeera nga tubikwasaganya mukama waffe yehona bibonsereko era sebo wobuliramu jangu buzi kakati simanyi gyotugamba bwemwabaliriramu ekisitiri yafuulako ki ate nyina bakwano bange ati kasajja ekitwala kuve wano ng'abasiraamu mwagala babeeremu ne faani mpe buku mulya eringi ki tanka y'amazzi weeri yogerako bwekisitiri yayogerako tanka y'amazzi ne webafunira wuzu bagambye amasanyanze bwegali kakati twongereko kamera ezinaalaba abaki kakati ebyo mubituleke obu kaninde nkuga mikwano gyange mwenna gye muli mikwano gyange mwena gwe faizo kisiki oliwa gamba kisituka twatambudde ne basajja bafono ye faizi kaffe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya nze muyiga Faizi Kisiki wa Faizi Cafe Bistro. Haji ye mukama wange, ye mukadde wange, era kyayogera sida musiru. Gwe nkusalidde miliyoni bbiri. Inshallah. Wetulire. Haillallahu Allahu akbar. Allahu akbar walillahi. Ebyo byonna bigenda kutuukira wano mu luvannyuma wanoona oluviira ddala wano mwezi gumu nga tumaze enjiniya wo ajja kusigala wano n'abalala ttiimu kyamaani tukole ekintu kiggwe tukuteekeko buli kirungi abulusoni rooms weziri ez'abaami n'abakyala ne tanka y'amazzi ebyaffe bibenga biwe so gy'emigaso omukulu gye yayogedde emirimu n'emigaso fedawa eyaffe katugiyise mubikolwa situjja kuwalampa mbakubiriza abantu mwenna temwanukula yadde okuvuma yadde okuvoola yadde okukakkanya omuntu yenna aba aleese okuwabulako mumuleke nga bwali temumuddamu mumusiriikirire mutunuulire fetukole ebikolwa wabula ffe tweyama okubayamba kuba baganda baffe n'okuyamba abantu baabwe kuba bajja kutwetaaga ekyo kikasa kakasa laalaiba bi tekiriiko kubuusabuusa kuba bakusanga awo n'amala okusoma bino naggaa naye mbadde nnoonyayo omulimu gw'omwana n'omutunula mu kyenyi n'omugaa nti naye omulimu aguyina ntie yoli gwe wayita omushiriku tie tugende tukonkone tukukime
kubaya agabe mirimu gy'eddwaliro emulago omwana we yasomaki kigundi tinayebwa otuuka wali bwe kibanga kijja mu magezi go sooka omugaye nti wagenda mu muliro omale omusabe omulimu gw'omwana wo agukole okusekete bw'ova ku kituuti ng'omaze omuga nti nangirira tye abaano bwati ntinene bwati tye oli wa muliro tye ababbi bajje balumba ennyumba eyo onoonye kopolo gyoni okyaya okujja okugobera ababbi ng'ate ewambuki okitegete naye bw'omuyimiriza n'omuga kopolo gyoni okyaya tye munaye nkusabira era nkwagala nnyo bw'awulira enduulu ewuwo asobola obutajja obugumiikiriza lwalimu wali ekyafaayo kyali kya musajja omu nga mpunzika yalina muliraanwa we nga musajja mubuulizi n'ata obubi nga bw'onoolaba siweki nebanga etunula mu nnyumba y'omusajja oli bwe yabutwa obubi obwo omwami oli kye yakola kwe kugamba abaana be mutekengawo baketi obanga te mubuleke buyiikemu mumale mugende nga mubuyiwe nga bw'onooto omudumu gwa kazambi ne guba nga gugenda waaki wayita emyaka emibale omwami ono omusiraamu alwala bw'amala okulwala oli ategeerako nti muliraanwawo mulwadde agendayo amuga muganda ekigundu wano nga kingi kyava amuga nti mukama wange tye ekivundu kino kimaze wano emyaka abiri namuga kijja kitya n'amugamba muliraanwa wange oyo yateeka omudumu gwa kazambi era eriwe guta ffe tumuyoolawo ne tumuyiwa eri kyava amugamba ani n'amugamba nti gwe kennyini muliraanwa wange n'oba nga toyombangako yadde kulwanako yadde kukola ki n'amugamba nti aa nagamba abaana bange bajjengawo kazambi oyo buli kumakya bamuyiwe wali omusajja kyava amutunulira n'amugamba obugumiikiriza buno bwe muyina muganda wange enzikiriza yo ki n'amugamba nti ndi mukkiriza ndi musiraamu n'oli n'atoola shahada nanga naa bwe bayeena enzikiriza yamwe nange ennyingidde olaba nti ebimu biba bikolwa ono yajja yagenda okulaba ng'omusajja gwasobya gwavoola gwavuma taddamu agira n'agaanayo omusajja ono gwenzivodde emyaka abiri bw'aba aziise nga neewaffe teyakonko nayo nze amutuusiza okulwala paka ku kino nangumiikiriza kitegeeza eddiini y'abano yabagumiikiriza tugumiikirize bannaffe tubakoola empola tubaagazisa ekyaffe tubakyayisa eribaali bo kimukyayisa otya yokaana agende okwewola nga buli gy'agenda bamugaaleeta ekyapa ky'enjuuyo ekizibu ewuwa abdalla omugaye nti yokaana tabbuki nti abaana tebannaddayo ku ssomero tye naye gyeŋŋenze yonna banga nsinga ekyapa ky'ennyumba gye sirina mu ngeri y'omukolako ddaawa gwe mugaye nti aa kwate enzikiriza yaffe egamba bweti gwe kankuwe tuwandiike buwandiisibwa oliba otuusizza okusasula toyongeranga muyadde n'ekikumi eyo ddaawa n'ekyapa kolaki eyo ddaawa temala bumazi kuyokaana okumanya nti mmwe muli ku kituufu ekisudde ensi eddalu yonna ne bajeti y'eggwanga okubanga tekya balansi nga kati ki liba era pulezidenti yayimiridde naga bajeti yonna kumpi kitundu kyayo kigenda mu kusasula maki naye twayisa etteeka ku islamic banking eyisibwe mu uganda nga tonnaba kuvuma kadaaga nti mushiriku ye yateeka omutwe mu kuyisa etteeka islamic banking ebeere mu ki
ne wali chikoze wote omo muvuma. Yokera na ye burungi. E chirungi katibuli omu atani sotiraba. Tia dosa, banka zinezaba silamu, ezikolera ku nkola y'obu silamu. Ezikozesa eby'enkola nnabbi gye yagamba. Zentuufu. Twagale nnyo bannaffe. Tunyweze nnyo emikwano. Tuyunge Oluganda. Mu famire gye tuva ffenna. Bangi si basiraamu. Naye ky'ogamba bw'oba okola omukolo gw'omwana omugaga gwe tojja. Musembeze nnyo, mubaagaze nnyo, tulye wamu nabo. Balabe engeri gye tusaala. Balabe engeri gye tusinza. Balabe ekisa kye tulina. Balabe omukwano gwe tulina. Balabe Oluganda lwe tulina. Ku migongo gyabwe kujja kuvaayo abasiima enkola yaffe era batambulire mu nkola eyo. Bino bigambo bya Isima. Isima gye yalaga ffenna gye tugenda okulaga. Kato yali tamanyi nti ali munnaku ze naye anezisembayo. Wabula tuwongere okusaba Allah atuwe obukkiriza, atutaase, atukingiriza okutya ennyo. Tumulowoozeeko, atugondeze okumutya n'okusaala n'okumujjukira. Naye ebbanga lye tunaamala nga tujjukira abaafa, lijja kuba kitubuulirira naffe okutereeza imaani yaffe. Bw'oba owuliramu ng'etagala, buli bw'ogenda ku baki, buli bw'ogenda bwe baaziika abantu n'oga kansabire bano. Naye nange nga bwe ntendeka abanansabira. Buli kiriwo kyakutuyamba kujjukira remembrance. Sheikh ebyo yabyogeddeko ye mumanyi. Nkubiriza baganda bange bonna gye bali. Bwe tuba twawukanye nga tetukkaanyizaako, tukubirigane ku masimu. Ogambe nti wano nyinza okuba saategeddewo kye. Muganda wange Abdallah wabadde otegeeza ki wano? Ooo kye wabadde otegeeza. Tusisinkane mu kacayi. Oba tusisinkane ku muzikiti olumala okusaala tunyumyemu. Mbegayiridde temubaawo omusiraamu yenna gwe mukkakkanya olw'entegeera ye. Bw'aba ye ebimu bye tukola abitaputa bw'atyo mumuleke mumulekere Allah. Ffe tukozese olulimi olulungi, olulimi olwagazisa abantu obusiraamu, olulimi olutwegombesa abantu ate ebitireetera emikwano. Inshallah bwe baba tebatutegedde leero, maybe bajja tutegeera olulala. Oba bwe tuba tetubategedde, naffe tujja kubategeera olulala naye nga tusigala nga tuli baaluganda. N'obubaka obwo mbaagaliza mwenna Allah subhanahu wa ta'ala era nga mmusaba asaasire omwoyo gwa muganda waffe Isima, amugaziyize kabuli ye, amutereyo ekitangaala. Ebyamusobako ng'omuntu abimusonyiwe ate era abeere ng'amuwa ejjana. Amukendeereze ku bibonyoobonyo ebiri mu bulamu bwa Baruzak ate afuule obulamu bwe obw'enkomerero oba olw'ebbaliro obwangu. Naffe abali wano Mungu atusaasire tunyweze imaani yaffe, tunyweze okukkiriza kwaffe, tunyweze Oluganda lwaffe, atuwe ssente tukole ebirungi, ate tuyambe obusiraamu n'abasiraamu ne bannaffe abatali basiraamu tubayambe. Tuyambe abantu bonna tubaagazise eddiini y'obusiraamu. Tukwane emikwano ate tuginyweze. Tugyagale ate era twagale n'abaana baabwe. Allah atusaasire atuwe okumanya. Tunoonye okumanya kuba okumanya tekuggwayo. Tubeere bagumiikiriza eri bannaffe ate nabo batugumiikiriza. Atukingiriza abalabe baffe abeesaalwa ne fitina n'abatayagaliza, be tumanyi ne be tutamanyi, abali ewala n'abatuli okumpi. Kuba tukimanyi bulungi nti ye Allah y'asinga okumanya ebiri mu mitima gyabwe. Allah yatutonda ng'atufudde abantu nga bwe tufaanana mu kitiibwa kino kye tulimu. Atusaasira atukingiriza obulema ate n'abo baagezeseza n'obulwadde, abo basuuse ya Rabbi ya Allah, kubanga ye yekka asuusa abalwadde. Abasawo bajjanjaba naye Allah n'awonya. Tubeebaza mwenna abatindiza olugendo okutuuka wano
nsaba Allah mwenna abakwatireko mu ddeyo nga mutambula bulungi, abakondeze maka gammwe, ebizibu bya muyina abibajjirewo, abatalina abaami abafunire abaami babawase, abalina abakyala ababaagalize babaagala ennyanjo ez'amaka gammwe, abawa abaana abalongoofu ate era abalungi, ababawulira ate era nga bagonvu gye muli, atukendereza empalana n'enkaayana, nga bwe tuba tetukkaanyiza twesika mu mikono ne tutambula, atuwe ensi ey'eddembe n'ey'emirembe, atugabirire tubeere nga tulya emmere etaggwaawo ng'ate n'emmere gyatuwadde ebaamu ebbaraka. Mbebaza okuba nga muzze wano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Wakami Ipono, akuliseyo, ona lipo. Salat, kayumbake kanga lipo kasabe, uwe basa nifumo nina. Dina kwa tulo, vanna. Kutu wangono faizi kafe stuka. Tako miyao, Isima yeyalanga kampuni ye eyemmere naye teyeerabidde, ono musajja musiraamu akalange yakakuba Isima akafaizi kafe eyembuzi era abantu baali embuzi eyamugaggawaza era atuleeteddeyo ndoozofule. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isima bwe yabeera mu kalulu nasemba okwogera naye ndooza ennaku nga 2-3 naamukuba amasasi. Naye twali twamusuubiza nti onaba wangudde tujja kuwa 1 million gold era nga bwe tali nkola yaffe ya kusuubiza mpewo basowozezaako nnyo era nneebuuza ku haaji nanzikiriza nangaafazaidi tutwalira bamasheekhe bagirye muzeeyi nakkiriza twamutegeeza era tweyanziza nnyo bannange mwebale kubeererawo mu mbeera yonna abazeeyi famire n'abantu bonna ab'okukyalo ekitalo kyali ky'amaanyi nga kitiisa. Ebigezo bya Mungu ebyo tebifaanana. Allah amusaasire amuwe obugendo olungi kubanga fenna eyamutta neyapulaaninga fenna we tugenda okugwera wansawo. Assalamu alaikum. Ate ekirala kye neerabiddwa okubagamba nti tuvumirira lese kuvumirira yenna ensonga gye mwawulidde eyeekaseese subhanallah. Omuntu atalina kisa ne mugenda ne mutta abaana kati abalina musango gya 2-5. Kibi nnyo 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 nnyini ddala. Tuteekwa tukivumirire ffenna ng'abantu kubanga kikyamu kikolwa kibi. Ekisembayo ono musajja waffe akontributinze ku muzikiti eyasemba okukubira akalango k'embuzi yali ani? Watunda embuzi mmeka? Wakola sente mmeka? Wetulire kati owulidde oli gwe kwotalaba mu mugaso ye yalanga bizinesi yani y'omusiraamu Faisal n'akola miliyoni 10 myezi emeka? Tuyige okusiima kwa salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.